Abantu bagamba oyo Bigirwa tatubuulira eyo project ya Museveni yamuteekamu ssente. President Museveni yakuteekamu ssente. Kakati ebigambo by'abatamanyi nakugamba bwana Kwezi tebikujjanga ku mulamwa. Museveni fitina gy'asinze okukola byobufuzi bya Uganda n'okulowoozesa n'okuteekawo embeera eraga nti buli muntu alina step gy'ateekinga ebyobufuzi ali facilitated by him. Yeye agiteekawo embeera kwegamba political situation yeeyo system yegicreatinze. Yes. Kakati nibokola ekintu kyo nga kiri kwalaali basooka kutwala eyo ne bakuvuga bavaayo oluvannyuma ne bagaa akasajja katuufu kakaluba kalibyako kakaluba ennyama kalibya era batandise okuvaayo kubanze lunakola declaration y'ekisinde bwepa buli gunasinkananga ng'asooka kunsaba sente. Tumanyi nti Museveni yazikuwa nagenda waliwo njotera mu saluna ku Landista nenda banga waliwo abakoze n'akakuukulu walinaga ayina olunaana lumuli mu ngalo bamuwadde olunaana banengalu balungi okitegedde naye tebamanyi na kumanya lunaana sente zifaanana zitya bando mmeka ozipanga wano ssebo ezindala ne zisigala wansi ku mmeeza kuno olunaana nga lwa mmeka bando y'emiliyoni 5 endala ne zisigala wansi sente nyingi naye omuntu olwokubanga kisooka tebamanyi sente ekyokuyitamayo byabufuzi baba balowooza buli omu akolera mwani mu Museveni olwokuba bo abamu gye bakolera era njagala okuseesa bwana Kwezi ne NUP yennyini amasimu ge yasooka okukuba yasooka kuverifyinga Museveni yamuwadde sente muhoozi oba nitamo banoonyereza omuwampa wajja akasekesaawo. Nze nembagamba tiimu yange nembagamba abo tubawe time basooke bagende n'ekyo tubawe ki tubawe time oba nabo balina intelligence entuufu nga bebakola babitegeera bajja kumanya nti tuli ku lwaffe. Bangamba nti sente ozijja Burkina Faso. Burkina Faso sinatuuka ndi mu kunyiga mapeesa saawa yonna endege njirinnya Burkina Faso ne bangamba yakuwaayo obutonotono kwotambulira. Sinaba nkyavuga nkalu ebirungo byange byonna sinabimalayo bulungi n'akamotoka kennyini kaakali kamyufu kenkyavuga bakanangira n'okunangira kuki ku Facebook motoka yaffe myufu bakiwuli azifu kuliko sente ojja okatunda ogule kalenda era bwenfuna sente nja kakyusa ekyo nakyo kiveewo okiwulidde ovuga akabbula akakkalayo kituufu nnyo kubanga bakanvumidde n'abatamanyi nakafuna ntya nabo ne boogera akamotoka kaali kakwesonda abakulembeze mu Nuupu bakeesonda kituufu naye ku maanyi gange kibiina saakikolera Kwezi wakikolera ne lubalukiddewa neggweramu omwo amazima gennyini akamotoka ako nali sikasaana waliwo kasaana n'akasinga waawo ku tafaali linateeka ku Nuupu n'ovaayo buggo kati gwe oyinza okwawukana ne mukazi we akuzaalidde abaana 4 okiwulidde noyagala omujjeko ne gomesi n'obugatto nze n'ennyumba nzireka toba mukopi nze n'ennyumba nzireka nenjimulekera ennyumba zirengera nenjiya kati oli omukazi ze teyagenda n'ennyumba yange. Abalungi abalabi b'emikutu gyaffe gino nate mbaaniriza nnyo mu puroguramu yaffe eno nembakulisa ebiseera bye tumaze nga tutulabaganako nti Mukama yeebali nnyo abatuusiza olunaku olwaliro nga nkuyegeza kyabakubira enduulu tetulema kusaasira bannaffe abalwaziza abafiiriddwa n'abatuusiddwako ebizibu ebingeri zitali zimu naye tugamba twekwase Mukama Katonda ye yekka asobola okutuvvuunusa. Omusumba Sserugo ali Boston, Massachusetts abatumiddeko nnyo n'abagamba nti nomugenda abasabire bannanga abeetaaga okusabirwa abayina ebizibu abaagala okuwayaako naye musobola okugenda ku street 7040 Main Street musobola okumufuna yakolayo radio Uganda Broadcasting Service sebo musobola omufunako ng'akalango kafaawo bwe kagamba. Gino Bigirwa nsejisukula nange bwenti abantu bakwetaaga okufa obufi abalala banyitabira namba yo era ndowooza ogigenda kusooka kuba wa namba yo nga tutunamba kweyongera kugenda mu maaso abantu bagitegeere baleme kumbeera bubi. Enamba yange eri 0772849088 era bw'ogenda ku Facebook ogisangayo ng'otaginze page gye bayita
General Bigirwa Moses. Okay. Osanga bulungi nnyo n'ogilikinga particulars endala ne bye tukola ebirala. Esebo. Ebiba tebizze mu kamera ya Kwezi biba biyitidde eyo ku mukutu gwa Facebook oba oliawo ne Twitter. Okay. Yesebo. Naye nga mwebalire ddala ogoberera programu yaffe eno eya buli wiiki. General Bigirwa mbadde sikulabangako ng'oyambadde esaati ya black. Ne bano bakanywa musaayi bozze nabo batunuulidde ne bantiisa. Kiki ekiriwo? Black kakati ye uniform ekisinde bakanywa musaayi nako zino. No, nze ng'omukulembeze w'ekisinde kya Eastern Revolutionary Platform. Tulina kala ya black ne white. Yes. Oba osiba taayi red. Okay. Oli musibi wa taayi. Naye saati erina kuba njeru. Kwosibira red. Kwosibira red. Saati ezo z'emyeso egyo ezo tezikola. Okay. Tezikola mu kintu kyaffe. Eteekwa kubeera white plain. Eteekwa kubeera white plain. Oba onoosiba taayi myufu suuti ya black. Suuti noteekako black. Ate oli gwenda bayambadde engeri y'abaterebaani. Bonna anti kati president abeera ne department nyingi. Wabaawo ya intelligence, wabaawo land forces, wabaawo air force, wabaawo biki wabaawo ebintu bingi nnyo. So mweyo embeera alina department gyagwamu naye nga ya security. Yayambadde ekiterebaani. Tutajja kwatuukiriza wano. Okay. Kakati abakuumi bano bonna bakuuma gw'omuntu omu. Sebo nafuuse president we. Amayi Kwezi nakugamba nti tonzigyako maaso. Kwezi tonzigyako maaso. Wano nakugamba walinga Mexico. Osobola ofuuka ekintu kyonna anytime. Kati kankubulire Kwezi singa bukera ku makya olwaleero ne baga nti Museveni tazuukuse kaweddemu. Kati awo olina okufunvubira. Mu bantu b'osanga ku mmeeza eteesa okutebenkeza eggwanga mwendi. Oli omu ku abo? Okusinziira ku strategy z'oleyinza. Nina bendo ddamba ate nga liri strategic. Balyetaaga baba bajja mu buyinza. Oba oyagala oba toyagala weetaaga ruutu ya east. Ate gwe ogikutte mu ngalo bw'oti. Kakati mu bantu b'osanga nga tuli ku mmeeza twogera ki ekiddako ku Uganda. Mwendi. Okiwulidde kati wembanga mwendi nteekwa okuba nga nina ku following emabega. Toyinza kujja buzi na mukazi wo. Kuba oli ayinza kukuwuliriza. Oteekwa okuba ng'oli w'amaanyi. Kubanga olwaleero ngezezzaako okugamba nti basojja baddeko eri nti atutuula n'omukulu. Olina mupango ki? Embeera ng'etabusi. Tunaakutuukako gwe bw'onoogenda mu State House Entebbe. Bakwezi mujja kuntuukako. Kuba mwe basajja bange betuwangadde nabo betutambudde. Olugendo olw'obulumi obuyitirivu ennyo. Siyinza kubeera ng'ate mwayi Museveni n'abakulembeze abalala. Mu dakiika 2 abasuula abalwanyi bannaabo. Engumi yanyoose Masaka. Babadde bagiyita musosolandagu. Waliwo engumi gye tuyita musosolandagu. Waliwo gye bayita mawokota. Ab'emawokota be bazibuuba eyo. Bw'ogivaamu bw'oti n'omukono gunuuka. N'omukono gunuuka. Kaakati ye yavuze Masaka. Okukkakkana Samwiri Mukaaku ng'agenze ne ku kitanda. Henry Lubowa nga bamututte kaguddeyo. Engumi enyooka wakati mu ba opposition eraga ki mukulu Bigirwa nga ggwe akuze mu byobufuzi? Direction. Tewali direction. Engumi eraga ebintu byenzize njogerako. Yes. Eva ku kintu eki? Kimu. Nakugamba wano nti Mwai Museveni yabala abantu abaali bawase Baggala amaanyi. Okay? Kubanga we yali recruitinga Sebaggala bw'ati n'alaba nga talinamu kantu. Kati ne yeebuuza Sebaggala ono yantiisanga amaanyi yalinga agajjawa. Nti yagajjanga mu ttiimu yakolanga ki? Yamwetooloolanga. Yali emuwa amaanyi. Kati agenda okulaba ttiimu eyo nga yeetoolodde Kyagulanyi. By then, yes. 2020, 2019, 2018, 2017. Kakati Mwai Museveni kye yakola n'ayita eri bw'ati n'asooka asalako emu n'agiima flag. Bamukaaku mwe bagendera bakakande bonna balubowa. Museveni yakirimu. Mabike. Ekyo ekikolwa ey'enzanya ya Museveni.
si ndala tewali alina bukugu obwo naddala ku bantu bano abatongo by'obufuzi mu bantu bano nga bwe mbamanyi bempangadde nabo tewali alina bukugu bulengera nti kakande tebamuwa ajja kuba wa bulabe kasibante tomuwa mabike tomuddiza chance mukaku tapanuwa bigira omuleke weka muli basoga yinza n'obutawangula tujja mukubirayo eyo tujja kukola kyonna ekisoboka yes ye mumuwe Museveni yanyigaga amapesa tewaliwo mulala mukugu kweyo levu okusinga nga bwolaba nze nga bwe ndaba kakati eyo ekyo kyakolebwa ku olwo kyalabikidde mu ngumi eyo ekyokubiri kwe kukyusa Mpuuga ku bwa leader of opposition nze sijja gamba nti Mpuuga kubanga bwe bali tebanamukyuse ebya miliyoni 5 byali tebinabeerawo nga tetubiwulira bwakeera bukeezi nti omukulu Makerere Kavule akoze rishafu aleese Joel Ssennyonyi ne twebuuza ebibuuzo ne tugamba naye kisinzidde ku ki ayagadde ku exercisinga power ayagadde kunyumirwamu buyinza nga bakyusa nga Museveni bwakyusa baminisita be kigenderwa kikyayagadde okwakivinga mu kino okukyusa leader of opposition kubanga nga bwe nakugamba wano nti politics bali wadinga okusinza ku ebyo byakoze ate politics buli muntu yenna abaako factors ezimutambuza ezimutambulirako omuntu omu asobola okukwata factor 5 omuntu omu ng'akwata factor 5 nga zonna z'amaanyi n'ogenda otemparinga naye factors 5 ne zikufuukira ekizibu epesa ne liyiika yeengumi gy'olaba enyooka mu 2019 2021 nga tuvudde mu kalulu tutuula Busaabala meeting ya commanding emalayo nga ntandise okulaba obukulu pya obutagalize enge n'enkwe ozirengedde ku kitebe nengamba principal meeting yali nemalayo nengamba Mr. President nti ebintu nga bwe mbiraba ndaba ng'otuddayo ffe gye twasookera mu DP tugenda kulaba ebintu bye twalaba mu DP ebintu bye twalaba mu FDC ate nga kino ekintu kirala abantu bagenda kutuuka baliyo obutwa wano mu kintu kino okusinzira ku bigambo byewawulira ebisongo okusinzira ku nkwezi nali ndaba n'amapeesa agali ganyigibwa Ssennyonyi n'asituka naga this is a prophet of doom we can't listen to such a nonsense n'ateekawo oluzungu lungi ndutegeera nemuga principles njogedde naye ojja biraba mu maaso eyo kakali tuli luddawo sibye tulimu sibikonde njawukana na kuba engumi eri musosolanda Museveni ebyo bino bino byabadde tiimu yasooka Masaka advanced team principal yagendayo luli n'ebyabaddeyo byonna biri focused ku within in fighting si ku Museveni mwerwanyisa mwekka okitegedde kakati ani luuza mwe baluuza era ffe baluuza kakati ani asinga okunenyezebwa mukulembeze bakulembeze mwenna abali ku kitebe omukulembeze ali waggulu gwobeera ne capacity gwobeera ne rada eraba abantu bo bonna ne intelligence kubanga ffenna tufiidinga ggwe nosengejja kati nze mu east mu Eastern Revolutionary Platform bw'osanga wali ekamuli nga ntudde mu ofiisi nze alina okubeera n'obusobozi obukwata buli nsonga ebezze mu ngeri y'ekisajja kikulu abantu beekolako eŋŋambo kituufu ono n'akuleetera olugambo nga luzitowa kiro 6 ne mu media bwe kiri media aba yakafuluma oli n'aleeta ebigambo ng'ate byanjawulo nnyo naye ng'osoose n'ofuna bino ng'oza bye bituufu kati kiri eri ggwe ng'omukulembeze okubeera n'obusobozi obugamba nti ono musajja wange aze n'olugambo luno okutya 6 aluleese ku musajja wange ono naye nze njagala kutambula ate bombi mbeetaaga nkoze ntya kati awo obukulembeze yo tupimira
awo bakupimira nti ddala ono mukulembeze wiwe tukupimira okubalansinga kubanga nono aleese olugamba ayagala alabe ng'oteekirize action olugambo lwaleese naye ng'alumiriza munne allegation zaleese nga ziri treasoners okitegedde teziyina mutwe na magulu naye nga ziri zakulya mu nsi lukwe nga bw'otaba na bwongo bw'amaanyi nnyo omaliriza kampu ogikoze eki ogiyiye kakati kampu Makerere Kavule yiyo erimu ebiwaye bibiri erimu ekyampuuga n'ekya mainstream ffe tuli mu kisinde ebintu ebimu tetukyagala kumanya era n'emikutu gyabwe gisinga banzigyemu bakugyemu katokyali wanuupu bandikire yalinze nga atali wanuupu baginzigyemu ogwaneke bagunzijjako ogwabafulaga beara bagunzigyeko n'emirala egitalina mulamwa egitalina mulamwa era kyanyambyeko okukendeza ku data wange abadde ng'agenda naye ng'ebyo byonna biva ku ki management ya struggle management ya revolution kigambo kikulu nnyo kubanga tonatuuka naye ddala mukyali mu struggle nze mwendi era nkola misana na kiro enkiiko zituula wali ebusoga jona lookinza olukiiko lwa Jinja City genda ku layini ojja ddulaba lwadde lw'amaanyi ngenda Mbaale ngenda Budaka Bukedde sub-region ku Lwokusatu ndiiganga nzimba nze mwendi siri mu bino byakulya mandaazi okiwulidde kubanga politics capacity busobozi tewali kirala tebakulimba omuntu atalina busobozi ate olina kyotugamba era babagambe ababuuza ekigambo ekyo ku layini nti talina kyatugamba nabo tebalina kyebagamba ggwanga ekyo kyabasobodde okwogera nabo bakuba bakomaawo tolina kyotugamba nekigwa kati gwoli biki gwokyogedde oli biki anti kwezi oyasama nnyo tolina kyoyogera naye nga naye obuwongo akomyawo era takumaliranga obudde nze tebamalira budde takujjanga ku mulamwa twabiyita mudda batwasamya dda netutuuka wetukoma kati tokyalina abavumi temuli makulu mbadde mu kalulu ne banvuma emirundi gyonna webale nnyo mbadde luddawa kakati ate kiki ekyo kyali fe tulabye ebintu muganda wange kakati ekyo kyenkugamba nti byonna biva ku ki just ensonga emu kutempalinga na peseti tewaliwo nsonga lwaki Mpuuga yali akyusibwa ku bwa leader of opposition ekyo nja kiremerako ne bwe ndisigalako nzekka kubanga kati kiki ekiriwo era leader of opposition kati kiki kyagatta ku Nuupu kiki ekiriwo gwendaga ekiriwo leka omusajja amaleko emyaka 5 omusajja omusinga etutumu omusinga obusobozi bw'abantu kubanga abantu ye fakiti y'amaanyi omusinga ne ssente okitegedde omusinga ne network otyaki okuba waaki kubanga buli muntu abantu kati bagenze badda mu normal sense nga bagamba waliwo ekintu ekirala wano waliwo abagayisa mu nkuubo nti mu lukiiko olwa NEC lwe lulonda olwa NEC Mpuuga yali amaze okulumaamira Mugabe bagenda mu kulonda President General ti Mpuuga ng'ayinza okuwangula akalulu balimba omukulu n'ayeetangira nga bukyali kyo tekisoboka lwa nsonga nze NEC nagirimu okuva lwe yatandika paka omukulu yajingobamu tewaliwo NEC eri incompetent nga ya Nuupu erimu abantu aba babiri erimu president na secretary general boka beboogera NEC yonna kati ate oyogera ki ebintu secretary general abireeta nga babikanyizaako ne president ndino ye position era nalinga muntu omu nga nzaawanika omukono nengamba kino temwateeseza bulungi gye mwabadde ne bagamba kasajjaako kaagala okutawanya omukulu ate ngaomukulu yalina strategy NEC y'abantu babiri Ssenyonyi najjaawo naye nakola supplement ku position olukiiko ne luggwa kati ate ogambe mbumbu omuntu agenda kuyimirira akangaze ayogere nga biri bye twayogeranga mu DP ne mulemera ku nsonga ne musiko tekisoboka kakati olwo
tugoba Museveni dikiteeta kiki kye tuleeta Katonda yasinga okumanya naye ebyaliwo ebyaliwo naye Katonda yasinga okumanya kubanga toyinza kunga neeke zake abeera aseka busezi abeera ku positioni ya mukulu kyagamba kintu njagala okutegeeza nalaba neeke etalina mulamwa mu biseera by'okola amendment yaki ya constitution amendment baleeta akawaayiro ak'ebisanja ku bubaka bwa paalamenti ekisanja ku bwakansala oba omuluka oba ofuna gumu kanaana sitting allowance simanyi ekisanja ku bwa chairman LC5 ekisanja paka wansi neŋŋamba bannaye kino kibiina ki gye tuli mu kuzimba bannaye oyagala kuŋŋamba nti nze mpangudde Kamuli municipality kisooka nwanya emyaka kumpi 15 ku 2 noonya bubaka constituency njije mu manyo g'empisi njibaddemu ebisanja 2 nti era nze ompa obuvunaanyizibwa nzimba omukulembeze omulala kyali kibaddewa bannaye. This is Africa. Walolabyeko omuntu ayagaliza omuntu omulala adde mu kifo kye mu Africa wano. Bwe kiba bwe kityo nga amendment ekwata ne zaaka abatadda anti kyali kitandika 2026 ekitegeeza zaaka abasigaza ekisanja kimu abasigaza abatandika na kiri ekino tebakibala ekino poteya kuba kye kiri mu constitutional amendment tutandika na wali nindoza byagaana bya amendment bagano bya gazette electoral commission ye kyabikasuse ebbali naye point ebadde ki ya neeke temusobola kuteesa natunuulira abantu bonna nga balesa akawaayiro ako olw'okuba omukulu kaayagala nendabira naddala abasajja bano mu Buganda bannanfuusi kwezi simanyi oba weddira ki zinneddira nnyonyi oli wa nnyonyi ndi musajja Muganda oli musajja Muganda muzzukulu wa Mbaziire neze siri wankwe obunanfuusi n'okwekiriranya bugenda balemesa okwata pawa abasajja baali mu neeke ababaka ba paalamenti ng'ekiteeso ekyo eyo article tebagikiririzaamu era nga buli omu tajagala twayimirira aba babiri nze ne Manjeri kibakutika ow'ebusoga mwe mwakyogerako Manjeri n'agamba you are killing our party nga bali bonna bazinze emikono tebaagala kunyiiza mukulu kaadi baagala fulaga kati politics ow'ekifula nnenge bw'atyo temuyinza kukwata power tekisoboka olaba banyigiriza muganda wange kiyagga Hillary n'atuuka n'okuteeka omukono ku kiwandiiko kya zaake natidde ensi nengamba fulaga bannange fe abasajja abeekulire ne tufuna ssente zaffe nga tulina emirimbi kankubuulire nze politics wawaleze simulabanga nako mulala nnyo wa muziki ideology yeeri kubanga sita ab'omu sita ab'omu mu music bano bonna tebabeera basita muli basituzi ba mizindaalo tebulaba omukulu bw'omulaba bw'aba agenze mu Nankanyi mu country tour buli muntu abeera futu soja tobalaba ababaka nga badduka mbalaba nabala bavuga pikipiki nga batuuyanye bonna kaadi sitalina kubeera omu bannange nzeyo kaadi ebennenye nze kwezi n'okwewulira kwange n'emputtu tiketi kati neeke eya nuupu mpuga yali tasobola giwangula kubanga fiya yali y'amaanyi mu bantu bamemba ba neeke fiya y'amaanyi nnyo pozisioni y'omukulu tebasobola givaako ne bwe kibanga kikyamu buli muntu ng'akiraba era nzenzeke yalina obusobozi obwanukula kweyo ensonga tewaliwo omulala era kyova olaba bwewajyanukula ne bakulaga eryakujja ebusoga ne banteekako embeera bakutaddeko kino bakutaddeko kiri bakuteze kiri naye nabawa supeesi n'otandika ekyo kyokuba obusobozi supeesi era bwe bansooka okugjako Museveni bampanga ku mulimu Mungu wali babasobozesezza nange bwe mbasooka nja bayita nebo nga balidde nnyo era abakyayagala okulya Amini teyalya eggwanga yagenda nalyo Obote teyalya Museveni talidde tulaba nti Museveni alidde buli kintu naye eggwanga likyaliwo olita kumalanga mumanyi nti
ebya gavumenti babirya ne babimalawo tekisoboka. Kati gavumenti eno yasigaza bantu buli ekyayo yakitunda n'ekimalawo yasigaza naye tekyasenguka. Tukola review kyovola buli wabeerawo political change bateekawo constitution bateekawo review bu committee ne bulaba ebintu bino byagenda bitya. Kingdom Hotel yazimbibwa etya ku Shimoni ku ttaka lya Shimoni. Aya Hotel yazimbibwa etya ku ttaka lya UBC. Yes. Era olumaliriza bwe muti nga mugamba no ebintu byonna ebyale bya gavumenti tuzeemu tubifudde bya gavumenti bya national properties. Ababigula bafiya kasa mwasolozaamu akasente. Ate biki nina kyapa kya myaka 49 nte wafuna otya ekyapa ekyo. Era ebyapa ebifuniddwa ku bintu bya gavumenti ku mulembe gwa Museveni byonna byetaaga kuddamu kwetegereza nakusazaamu. Review. Abantu balina ebyapa mu nyanja, abantu balina ebyapa mu Lubigi, abantu balina ebyapa mu Namanve, abantu balina ebyapa ku ttaka lya gavumenti. Abantu bagamba oyo Bigirwa tatubuulira eyo project ya Museveni yamuteekamu ssente. President Museveni yakuteekamu ssente. Kakati ebigambo by'abatamanyi nakugamba bwana Kwezi tebikujjanga ku mulamwa. Museveni fitina gy'asinze okukola byobufuzi bya Uganda n'okulowoozesa n'okuteekawo embeera eraga nti buli muntu alina step gy'ateekinga ebyobufuzi ali facilitated by him. Yeye agiteekawo embeera kwegamba political situation yeeyo system yegikuriyetinze. Yes. Kakati nibwokola ekintu kyo nga kiri kwalaali basooka kutwala eyo ne bakuvuga bavaayo oluvannyuma ne bagaa akasajja katuufu kakaluba kalibyako kakaluba ennyama kalibya era batandise okuvaayo kubanze lwe nakola declaration y'ekisinde bwepa buli gunasinkananga ng'asooka kunsaba sente. Kamanyi nti Museveni yazikuwa nagenda waliwo njotera mu saluna ku Landista. Nenda banga waliwo bakoze n'akakuukulu walinaga ayina olunaana lumuli mu ngalo bamuwadde olunaana banengalu balungi okitegedde naye tebamalina kumanya lunaana sente zifaanana zitya bando mmeka ozipanga wano ssebo ezindala ne zisigala wansi ku mmeeza kuno olunaana nga lwameka mmeka bando y'emiliyoni 5 endala ne zisigala wansi kituufu sente nnyingi naye omuntu olwokubanga kisooka tebamanyi ssente ekyokuyitamayo byabufuzi baba balowooza buli omu akolera mwani mu Museveni olwokuba bo abamu gye bakolera. Era njagala okusesa bwana Kwezi ne NUP yennyini amasimu ge yasooka okukuba yasooka kuverifyinga Museveni yamuwadde ssente muhoozi oba nitamo banoonyereza wa omuwaka owajja akasekesaawo. Nze nembagamba nze tiimu yange nembagamba abo tubawe time basooke bagende n'ekyo tubawe ki tubawe time oba nabo balina intelligence entuufu nga bebakola babitegeera bajja kumanya nti tuli ku lwaffe. Bangamba nti sente ozijja Burkina Faso. Burkina Faso sinatuuka ndi mu kunyiga mapeesa saawa yonna endeege njirinnya Burkina Faso. Naye bangamba yakuwaayo obutonotono kw'otambulira. Sinaba nkyavuga nkalu ebirungo byange byonna sinabimalayo bulungi n'akamotoka kennyini kaakali kamyufu kenkyavuga bakanangira n'okunangira kuki ku Facebook motoka yaffe emyufu okiwuli azifu kuliko sente ojja okatunda ogule kalenda era bwe nfuna sente nja kakyusa ekyo nakyo kiveewo okiwulidde ovuga akabbula akakkalayo kituufu nnyo kubanga bakanvumidde n'abatamanyi nakafuna ntya nabo ne boogera akamotoka akamotoka kali kakwesonda abakulembeze mu Nuupu bakesonda kituufu naye ku maanyi gange kibiina saakikolera Kwezi wakikolera ne lubalukiddewa neggweramu omwo amazima gennyini akamotoka ako nali sikasaana waliwo kasaana n'akasinga waawo ku tafali linateeka ku Nuupu n'ovaayo buggo kati gwe oyinza okwawukana ne mukazi wa kuzaalidde abaana 4 okiwulidde noyagala omujjeko ne gomesi n'obugatto nze n'ennyumba nzireka toba mukopi bukopi nze n'ennyumba nzireka nenjimulekera ennyumba zirengena nenjiya kati oli omukazi nze teyagenda n'ennyumba yange teyagitwala namuzaalamu abaana 2 nemanya nti kalasi
Mutabanyi wange ne muwala wange banaba bakuze balitandikirawo kantobe bupya. Tamale mirundi agamba mbo mukazi gwa musindika mwena alio mbogwe nodde eno. Kakati ate omukazi last week bamukuba ekidaala. Bamuwase embaga. Musajja watuga bakola bubi. Yafuna jjajja yamufunira omusirikale n'amukuba embaga. Bamwanjudde waabwe igange mu nyumba yo. Kakati ekyo kikolera nze. Ennyumba y'omwe bali. Ennyumba yange sibo bagiina. Mwe bakolera ebinsonga zonna nezigguka. Negwe Museveni omuyita wa muzannyo. Kyebula banze saagalira ddala muntu anzannyirako. Bw'aba anzannyirako olw'okuba sirina busobozi buyina busobola mukolako kigambo nsalawo nenkireka nensirika n'ayogera ebigambo bye naye nga kinuma nnyo kubanga nze memories ze nina ku struggle eno mpitirivu nnyo wayinza obutabaawo muntu mulala afuna memories ze nina mu struggle eno okusinziira ku by'otuuseeko okusinziira ku byempiseemu kati tamala emirundi okugamba mbu nti nze yamusindikayo kati oyo oba omusindiseeyo gubakubye n'ekidaala gubakubye ekidaala oba omusindiseeyo ng'ennyumba yo gye basanyukiramu amasanyu gonna gwali ofunira mu nnyumba yo liyo agafuniramu bawasiriza nokimanyi nti nno olina ennaku ku mutima omanyi kyekitegeeza ekyo kati kwaba baleekaana ku social media waliwo akisobola ng'ekisenge kye walimu omusajja oli omusirikale mwabeera n'omukyalawo yes ennaku egyo nagiyitamuko nasula nga mu Kampala nga ntambula nemvuga emmotoka neŋŋenda kwambia Masaka nenvayo nga obuwongo bunkola bwebwe nga sibitegeera naguma luvannyuma okitegedde kati nze ebyo byonna byantuukako kyova olaba nze mu bulwadde bwempakanya nti tebujja kunkwata oba pressure bwombuwakanya kubanga byonna obiyiseemu pressure mpiseemu bweti saidi ne saidi neva emabega nentomera neva mu maaso neva mu mbirizi nebyonna nembiyitamu nembigumira kugwe ne Besigye ani gwe basinza okusiba emirundi emingi Besigye atusinze nze mirundi 44 Besigye ali mu 9 naye zamuddirira Besigye ali mu 9 Besigye ye munabyabufuzi asinza okusiba emirundi ayinza n'okuba yasinze mu nsi yonna ayinza Museveni nga musajja ayinza so gwana mwena inzana mwena gisinga n'emyaka gyo ate nayiwezezaana sinaba kuweza 39 ne bakakusibana mwena bakusibye ate nga tonnamanya jjokira tebinaggwa ntandika butandisi kuba kati ate nakajja okubeera ku sitasiyo bwa president kati olwongenda kutandika okuzanya ebituufu nga tokyalina gwozanyiramu kuba kati nze kenyini nze ali accountable eri public Kyagulanyi nga tebamusiba nnyo nga bannabyabufuzi abalala baziba basiba abitya ebyokumusiba tayagalira ddala kumukoonako era mu bantu abalina omukisa bannayi Kyagulanyi alina omukisa engeri gyazannyamu n'abange era abantu bakyamukubira enduulu nze sirabanga mukisa gwalira naye ndowooza gujja tuuka ekiseera gukole ki guggwewo kubanga dokita engeri gyazimbamu opposition ono naye agizimbye bulala eno sinagimatira nze nga nze yali mu opposition entuufu ono naye agizimbye bulala eyakano abasirikale bali eyo bakukuluma tebalina operations tiagasi yayononekera mu masitowa emmotoka ziri awo zinayinaini zatuula n'emipiira so lulinga Besigye yazikozesanga obutaweera Museveni nga asupendinga era yali amabanja ag'okumu naye no opposition ya ddala bw'obanga ogitunuulidde omanyi nagana okubeera active mu politics ono aliwo kati nagana okubeera active lwaki ku politics wa Besigye nali active nnyo nga ndaba gye tulaga politics wakakati simutegeera sitrako yakujjako president sitrako yakwejja mu bwavu politics w'ennaku zino ekisooka yeeyongedde okubeera ow'ekigagga ennyo okitegedde kati eri embeera gye twazimbirangako eya sympathy ey'okubeera obubi ey'okuvumirira kino na kino si byangu kati kwogera kuba kati Makerere Kavule parking temumala bw'aba asazeho okuba olukiiko olw'abamemba be bonna
parking tekola ki tebamala temumala abaka ba parliament ba local government bani parking temumala kiba kitegeeza nti struggle evudde ku mutendera ogwo fata nyayo nedda ku mutendera gw'ebyesente masini emoroka ezivugibwa mu government n'opposition zivugibwa bazirina zirandikuruzi sebo fe twavuganga struggle nga bakutuma ebugolobi nga nze ntambula nengende ebugolobi ku bigere nga nva Kawempe ngenda wa Haji nayina DX oba ozijukira Datsun DX yenavuganga yali ya yero nze nantambuzanga kigere nga zula kazo mu Angola oketi Farao nenkavuga awo paka mu kibuga nenkavuga ebugolobi ngenda awali boss tugetukole struggle era Museveni nga atya nnyonnyonyo era nga tumubisaniya nnyonnyonyo era katono tumujjeko ojukira kye bayitanga wano miliyoni machi okwakalakasa okwasooka mu kibuga wakati mwaka gwa 2005 nakulimu wakulimu nnyo Abannayuganda baali tebalabanga kutiya gaasi bali bamanyi masaasi nawulira nga nziyidde batukubala ng'ate nno nkola na ku radio mwana wattu oli okola ku radio nali ku beat olwokuba nti nali struggle nga nagivuadde amabegendo kusemoogerere kati nga lwe tunaabeerayo n'okwekalakasa sikola ndwala ffe twayo kyekipiira okusita esukweya twamala olunaku lulambawo nga kwegamba nga tuyiriba n'abasajja abo full day naye kakati ebintu nga bwe mbiraba muntu akwata esimu ye n'ayogera byayagala n'agiza wali n'agamba tumukubye tumumaze leero oyo awedde naye nga talina wadde impact gyakoze ku struggle kiringa waliwo enjuki zasalako omutinga guno okiwulidde bweyisalako omutinga guno nezibeerawo for some good time nezibeerawo kakati akulira enjuki ezo twaluka ekiseera nga basenguka n'agamba bannaye tugende twebaza omuti guno okutukuuma akabanga kano ketubaddewa ne batuma enjuki emu negenda kutabya erimu etegeeza omuti gwennyini nti owaayi tusiibula naye balekola ki kutukuuma omuti ne gwanukula ne gugamba owaayi saategeera nti muzze n'okujja bulijjo buli ku muti gwange saategeera nti mwaza n'okujja era sirina kyempulira wadde so yomba musaasaane busaasaanyi sirina buzibu tewaliiwo sinabawulira nti kwemuli kakati yoyo omuntu akwata essimu ye n'akasuka ekigambo ekikola ki ekivuma n'alowooza nti akoze nnyo nze mba sikuwulidde naye era nina omuntu gwe njagala okwanukula ku muzindaalo wano si muntu wabula ndowooza ennaku zino TV zimpise nnyo bakukyaza nnyo nkulaba buli mukutu era ntrendinga naye ekyo kiruma abantu okumpita ku mpewo nga nawange wano bino kwezi byonkola wano abantu babyagalira ddala bakulembeze bannange kakati kali katiimu akavumiko ku intaneti nakagamba era TV zikuyise lwakyagulanyi manya nti buli kyokola kyonna okikola lwakyagulanyi kakati ye olw'okuba ayingiridde mu era yakyagulanyi alowooza nti byobufuzi bitandikidde awo nze nasooka okwogera ku muzindaalo ogwasooka mwaka gwa 2022 nga radio zaakatandika myaka 2 mweki okuva ku olwo okutuuka olwaleero njogera 22 simanyi oba abantu abalala baali ludda wa baali tebanayingira Kampala okitegeera nze nali 18 22 nga tugenda kusimba wakati n'osimbyayo akati ne bakuwa ekitundutundu ky'eddakiika n'okikozesa bulungi nnyo at 18 ne tuyingira mambo bado imengaawo ne tujja ne tukola mambo bado biki era programu nebeera y'amaanyi nereeta n'ababaka kituufu ababaka bajjanga biseera ebyo
ngeyo minzaani yakuteesa okiwulire kati oli nakulaba olwaleero ng'oyogera ne Kwezi mu studio wano n'agamba nti oli ne Kwezi lwakyagulanyi notunuulira obwongo bw'omuntu nedda ffe tukuyita olwekyo ekikulimu tetukuyita lwa influence ya muntu yenna ffe abantu bangi nnyo nasooka okwogerera ku TV nange nali sigendangako mu studio eya TV nasooka okwogerera ku TV mwaka gwa 2003 TV WBS olinga eyaliyo WBS anti zaaliwo bbiri WBS ne Top TV zaali bbiri yes WBS then ne Top nze nakolanga ku Top TV endala ne zijja kati omuntu eyayogerera mu TV mu 2003 omuvunaana otya okwogerera mu TV 2014 nga wayiseewo emyaka 21 kati bakuvunaana ki nti empewo zimpadde nnyo powerplay mumpise nnyo nti nno kati kibi ki ekiri mu ekyo anti kakati nze omukutu gwange guno guli open ne ku Baba TV gyenkola wali open yes ne ku KBS radio ate nzibona sibeerawo buli lunaku wali open yes era mbagamba abantu nti nno munkubire mujje mbawe platform n'enamba yo giteeka ku line yes kweri naye abantu tebajja ate ne bavunaana abababazi Kwezi lwaki otuleetera oyo gwe jangu gwe jangu naye bamanyi ekitegeeza okumaintaininga program tebabimanyi nga buli wiiki olina kyoyogera era abantu ne bakiwuliriza sibo abantu bakusabye nti nno newankubadde ekintu kino kitandikidde mu Eastern ne bagamba nti beetaaga okisaasaanya eggwanga lyonna olina enteekateeka enteekateeka weeri eri etya njagala kusaba bano banankyukakyuka bannange buli muntu mu regioni gy'ava mwekuŋŋaanye mu regioni zammwe musibe ekintu kino kyekibala ekituufu ekigenda okuyamba Uganda mwekuŋŋaanye mu regioni zammwe yonna gye muli musibe ekintu nga kyetuli mu kusiba mu East kubanga Museveni atulemeredde mu by'obuyeekera temumusobola ekitukubiramu ekyo tekisoboka ebyokwekalakaasa yabitutamya ate kati mukuba masuuti mukyasobola okugendamu abantu bagula canvas za miliyoni 4 agitwale mu kwekalakaasa tekisoboka bagiire kagundi kali akakobe ke bayira sebana kizito tekisoboka abantu bavuga emididi kati zimpe enkoni toyinza mujja mu mudidi gwe omutwale wali bamuyuze suuti kituufu tekikyasoboka mpenkoni bagikone endabirwamu nga beesigye bagikola sajidimira ya mitwalo 3 nkitegeera tajja gireeta kakati ebyokwekalakaasa Museveni n'abanga yabikola ki yabitukubiramu akalulu ako temusobolerako dda akawamu nako yakakola ki yakabakubiramu nako yakatukubiramu era mu bumpimpi tewaliiwo mukulembeze wa ludda luvuganya yaleese strategy yasobola kutataaganya ani Mwai Museveni nawulira Besigye Museveni bwe yahandolinga Besigye era bwahandolinga Kyagulanyi ate ono ye amwanguyidde ono alayika amwanguyidde n'omwangu amwanguyiddemu okusinga Besigye okitegeera kakati kyo kiba kitegeeza nti tewaliiwo kipya kuva ku Ssemwogerere Dr. Besigye Kyagulanyi kati ekipya nze akireeta ate goze n'ekipya nze n'ekipya kuba nze nkugamba nti gwava mu East tusibe ekya East Museveni tumusibire ekikokolo mu East abenga tajjayo kantu ababaka 100 tumuweeko 2 9 mu kitwale 9 tukitwale ekyo nno babbulo y'amaanyi ne wano mu Buganda bajje ni wano mu Buganda ababaka 97 aleme kufunayo kubanga Buganda tusuubira nti yonna esobola okuwangulwa bwe baba nga balinze bulungi strategies aleme kufunayo ababaka bameka babaka mu 8 oli mu 10 kumpi mu 9 okitegedde abo mu North namwe musibe akenasibe kakali tumulekere West ye kale tumulekere West ye ireta ababaka 17 ne bwagisalasala ati abatasobola kukola ki kutuwa naye ekibala ekyo ekyangu bwe kityo nakyo ne kikulema okutegeera oba munnabyabufuzi wa kika kigwe era nodda mu kuyomba buyombi mu kuvuma nze nkugambye ekipya kyendese mu kisaawo kyakunyweza buli omu era nze byafaayo maze biwandiika ate muli nvunaana ki ne bwe nfiira wano nze
nze ogwange ngukoze ki ogumaze ngumaze tolina kyoŋŋamba naye Buganda ekyasobola okuwangulwa 100% ku bino ebiriwo wakati wa Mpuuga ne Honorable Kyagulanyi obudde bukyaliwo bw'okutereeza waliwo omusajja yayogedde ku mukolo gwa Mpuuga oba mukulu wa kika oba wasaza mutaka Nsamba yes ebigambo byayogedde singa biteekebwa mu nkola bino byonna ebiriwo tewali yabadde ne solution kuba yakugambye nti Mpuuga Muganda Kyagulanyi Muganda Buganda we batesobola kutuuza batabanyi baayo ababiri ne bakkaanya ku kazibu akatono ennyo naffe ketulaba kiba kitegeeza Kyagulanyi ekisooka ayinza okuba azitowa nnyo osinga Buganda oba Mpuuga azitowa nnyo okusinga Buganda oba Buganda nafu nnyo eyo settlement ng'ogigaziiza omanyi kyekitegeeza ng'ogigenze mu buziba naye abantu bano bombi waliwo ayina interest ey'okutuula bateese nze nga ndabanga buli omu ebyo bya buli omu ebyo bya buntu bya butamanya ebyo bya butamanya naye ezimu ku enclaves nali wano nenjogera ku conclaves powers ezibira mu bitundu ebyenjawulo kati Buganda is a conclave omusajja akugambye bombi Baganda Buganda yennafu oba bano be bamaanyi ennyo bombi bakatuliki bazitowa okusinga obukatuliki oba obukatuliki bwe bunafu ennyo obutamala nsonga eyo bombi bava muki mu bika bajjajja baabwe banafu nnyo oba bano be bamaanyi okusinga bajjajja ebyo ebibuuzo bikulu era challenge y'amaanyi oba abantu bano nga waliwo eppeesa erikozesebwa nakugamba dda ku kyeppeesa kubanga bwe liba likozesebwa tewasobola kubeerawo reconciliation ne bw'oyogera oti kyova olaba era tewali kyova olaba era naliwo ne nkugamba nti olutalo luno si lwa Kyagulanyi olutalo lwa Museveni yayagala kwakivinga ebintu ebyo bibiri ekisooka nga tayagala kufuna a stable Buganda politically ekyakyakivinga ayagala tubeere nga tuyuuga yes nga twerwanyisa ate fekka era emundu evuga bulungi ekikonde tokingambye wa kyavuze Masaka kati mapeesa ga Museveni bombi ge bazanyiramu yabaliko yenna nyini katiba kwe bali bombi kwe bali kubanga ekyo kyayagala destabilize them mukalulu mulimu strategy wonoboozemu okwesimbawo kwezi naye lwakuba togenda kwesimbawo ku luno wagira nze ku luno sente yange empoomera nnyo oddira opponent wo waalina amaanyi wonsuubira gwe obutafuna bulu bungi n'otwalawo effujjo ne beekubirawo engumi badde babya kalwe bokisi n'esambibwa ng'oyagala ki eyo yaaweefe tolinawo bululu eyo yaaweefe naye nga jjukira ye stronghold yani yoli opponent kati kyekino Museveni kyakoze nuupu kati awo nkufuna ground ya nuupu eriwa mu Buganda teekamu olutalo nga lulimu bonna abamalayo kuba kati Buganda mweri Catholic Church mweri n'abawagizi bwe bali bakuba enduulu kakati Museveni ng'anywa obuseera bwe buli bwasika bwawuuta muzeeyi muzeeyi yasoma ebyobufuzi bali mu mpiki ze zennyini nabitunuulira nze nembyogera naye lwakubeera be nali mbigamba wali ng'era be bali mu kuimplementinga empiki zaani za muzeeyi nga bakubwa n'obutwa kuba bakutegedde nti gwe obitegedde ekitegeeza bannayuganda be balizibuka amaaso bajja twala abantu wano emisinde kati point ey'okubiri Museveni gy'ayagala okwakivinga nti Buganda esigale nga tereeta muntu ali accepted asobola okuba owensa omutima obuteeyagaliza gusigalewo nga gwogerwako Buganda teyeeyagaliza bankwe kubanga kino
kikyatuuka ku Ben Kiwanuka. Yes. Ekiriwo. Ben yalemwa okufuuka first prime minister lwa nsonga egi Buganda. Nyekola omukago ne UPC. KY. Kakati Kyagulanyi yali ayimaginze bulungi nnyo as an unacceptable presidential candidate across all regions. Museveni wadde yalwana n'amujja mu west n'amujja mu north fe mu east twamu accepting free of charge. Okitegeera? Yes. Era narrative eyaliwo ginasinga okulwana nayo mu Busoga nti mutuletedde Omuganda bwafuuka president Kabaka yagenda okufuga. Tetugenda bagamba Abasoga. Ngaba ayina ekigambo kibi. Gomanyi historical grudges wano. Mumubeera Kampala temufeesinga bintu. Fogwa ku musajja nga yaliwo mu 62. Ali eyo mukyala akyali mulamu. Yerira muwogo we. Ayina emyaka gye 92. Akyabitegeera n'akugamba mwana wange. Muli ku Muganda ndiye mumala biseera. Ffe twali wano ne tulaba Beni. Bali eyo mu byalo. Baaliwo. Banyumiza abazzukulu ebintu byonna ne babibategeeza. Ayina emyaka gye 87. Yabiraba. N'agamba mwagala tuleetera Kabaka yaba afuuka pulezidenti. Tekigenda kukola n'omuga muzeeyi nedda. Bino generation biki nga bw'omanyi naffe kakati tuli mu kulwana ono muganda waffe ebintu agenda bikola Kabaka ne president. N'agamba mugende ne baganda bo baabo mugende mutiguke. Okitegeera. Ffe bye tufeesinga mu byalo. Era bwe zijje Kampala ku kitebe ne banzalawa ntunuulira ne ngaalaba bano. Tebamanyi ffe tuddamu bibuuzo kikaaki. Kati ng'osaze omusajja yaliwo mu 61 n'akubuulira Beni bwe yalemererwa okukwata obuyinza omuddamu ki? Ng'ensonga yali ya Buganda. Kubanga Beni yawangula eri yonna. Buganda ye yakivaamu. Kati ne Kyagulanyi yali amaze okola ki? Okukwata. Era nga ffe tumu acceptinze all angles. Nga mukkiriza. Amapeesa gawana era gamulemye. Beni Party 2. Amapeesa gawana era gamulemye. Okunyiga. Ffe twakola ogwaffe. Kati ate mutandise omugoba yewe eri mu Eastern. Tetunnamugoba nze sina siyinza kuyimira ku mizano ne ngamba nti tetwagala wano Kyagulanyi. Abantu be bamanyi ekyokukola naye nze abantu n'abawadde formula entuufu ey'ebyobufuzi bya Uganda era bakitegedde. Okitegedde? Kakati abantu Eastern Revolutionary Platform ababaka bwe baleeta mu parliament bajjanga ba independent bajjanga batya? Ebintu bingi bikyakyuka. Kubanga ekisooka abantu be natandika nabo ekisinde kino bava mu bibiina bya njawulo. Ebibiina byabwe tebinaba kuba disregardinga. Yes. Nze nzekka eyali ava mu Nuupu. Nze nzekka gwe basindiikiriza. Gwe n'ovaayo bukolokolo. Okiwulidde? Nze kibiina kinsindiikiriza. N'aba abali mu FDC, abali mu DP, abali mu NRM, bo tebanaba kukola ki? Kubasindiikiriza. Kati nze ekibiina nze nzekka gwe kitaddeko ki? Embeera. Kati ekyo kintaddeko embeera nange mba ntunulamu nenteeka ku minzaani nga tugenda wa baganda bange bantadde ngende ndima ebikajjo nti kiri mulimi wa bikajjo ngende nvuge boda nti siina sikirwe vuga ki? Boda. Ndi wa byabufuzi katubizanye mpola mpola anaalamawo anakulembera abantu. Kakati musobola okuligesalinga ekintu kino. So byonna bikyasoboka. Nekibanga Eastern Revolutionary Platform efuuse Eastern Revolutionary Party. Kisoboka. Platform nakyo ki representing a party. But legally tetunayimirira but politically tuoperatingira mu kisinde ekyo era tulowooza nti kijja kola amakulu gye bujja. Kubanga singa ekibiina ekyo kireetayo ababaka okimanyi nakyo kiba olwo kitandise. Butereevu era kigenda kuleeta bulungi nnyo. Kigenda kuleeta okusinziira ku membership gye tuli mu kufuna. Ababaka tugenda kuweereza ddala abagenda okuva eyo nga bali kubanga ekisooka nina obudde
nze nina obudde ebyobufuzi mbiwa obudde kasubire nti ne maama w'abaana omuwa obudde maama w'abaana era wetutera okukola kyofunira obuzibu naye era mufiisizayo akadde ne twogera ebyaffe ebyawaka naye ensonga y'ekisenge n'oginyweza ebyobufuzi ate nina bebi anti ndi bwaba bebi ate bebi ate yajja atya anti oyinza okugendayo bwalumu ensonga eyo yeetaaga kunywereza ddala bigirwa sebo eby'omu kisinge tiba tukola ekizibu sikola bubi nnyo okuba kusiba bubwa nsobola okusiba obubwa wenjagala awo ng'omusajja omukulu ng'omusajja omukulu njagala ebyamaka ganywere ebyobufuzi binywere so eastern njiwadde obudde niwankubadde nga resources zikyantawanya eastern njiwadde obudde era results tugenda zireeta kakati ba food soldier wano ne bane nga boyine bakomanda ono ayina ne chepe ye komanda ye komanda tumulaba captain nange naye amagye tebaganjula amagye tebaganjula moze amagye ogalabye kuliko ba second lieutenant babiri kuliko ba sergeant yes tutambula kwegamba tiwali oyo asobola kuyisaamu ggaali ebyeggaali byakoma ebyo byakoma kati oli pulezidenti era abantu bebusoga mbagamba buno bwe budde tukooye okujogebwa abantu bomu eastern tukooye okujogebwa gwekimanyi nti buli byabufuzi bitandikira Kampala naye okimanyi nti for the first time ebyobufuzi bivudde ejjinja ne bijja Kampala ne bidebatingibwa kituufu ne birinnya n'ennyonyi paka mu Amerika Bungereza agamanyo gaita gamuzanyo era bw'osoosa okuleeta ebyobufuzi ebyamanyi nga biva mu kyalo ne biyingira eno ne biwaguza wano ne bikola debate n'obeera nga buli platform kwoli madde sekirabanga previously nga musooka kwekunganya Kampala ne muleeta obuzindaala awo ne mufuuwa obugambo mwogerera abantu b'e Maracha muli Kampala kati oyogerera direct Maracha kati obeerera ddala eri n'oweereza omuliro okiwulidde oli musajja tetuyinza butawangula kiki tetuyinza butawangula tebakulimba omusajja gwe bakuleetako ekamulyo wa Nuupu ogenda kumukola otya luli yafuna obululu 10 mukalulu kali akaggwa kakati abantu kibalina okumanya kubigirwa abantu abamu balowooza nti luli nali kumaanyi ga Nuupu okay naye nze kankubuulire ekisooka bwe neesimbawo ku DP ebuyende eri wansi eri mu kyalo totuukanga nayo eri ku nnyanja nenfuna obululu 4,407 ng'abantu batadde ku nkumbi omanye enkumbi ya Mau njimanye ya Mau abantu ne bagiteekako obululu 4,407 enkumbi ya Mau 2011 okiyita kyamuzanyo tekyali kyamuzanyo kakati ate Mau mu district mwonna yafuna obululu 208 gwate n'omusinga kati ate nze mu constituency ng'eri endala teriiko nenfuna obululu 4,407 ekitegeeza baagala muntu kakati waliwo extra support ejja esinziira ku muntu kandeekya y'omuntu kati Nuupu Ekamuli municipality kubanga Ekamuli kati obuzibu obwazzeeyo nti yafunye candidate alina obusobozi obuyuuguumye ebyobufuzi bwe baali agadde beetuukira kati ajje Kampala n'akangaza n'addayo n'akangaza omukulembeze gw'olabako ku TV ng'ayogera Gomba Kawaka municipality omumanyi tomumanyi naye oli munamawulire okujjako gwe nabo bakuli yasimanye nina gwe nalabyawo twakyaziza ku KBS radio guba wadde bwa chairman wa committee wayani naye yakolerangayo mu State House gwe nalabya ate gwali mulundi gwange okusooka manyi Kadaaga yeka omanyi Kadaaga naye Kamuli municipality erina omubaka kakati Kamuli municipality yazzeemu candidate nga libojja n'essente zifaanana zitya ng'ebyesente bikyakola abantu baagala okulonda ku muntu azitowa besemuju type atateeseza mu kolido atali wankuubo waliwo ababaka bateeseza mu kolido bayitirivu nga baspecializingira mu nkuubo era bajeti yaabwe ng'eri ku ekyo
abantu bagala kuleeta ku Ssemujju omusajja ayimirira mu parliament n'ateesa afuutuke Kamuli owulidde ensi emanye nti Kamuli gyeri kakati onoba oyambye abantu bekamuli kati nuupu kiri eri nuupu okumpa fulaga oba obutampa banagikuwa fayiro si kizibu kunze kubanga nze obukuusa n'obukulupanya n'obuyaayi nabulengererawo neŋŋamba abasajja bano nga bwe mbalaba bagenda kuntawanya ku fulaga yaabwe kati baba bagigaba nga bukyali bagigabe okube nga bukyali ekintu twenyonyoleko nga bukyali kubanga Ssebo Kyagulanyi yali ajja Kamuli okiwulidde naye mu Uganda yonna nga ffe tulina ofiisi ebaddewo gwe mu Uganda yonna ng'ogyeko edikwota ng'ekamuli bwe wali ofiisi ebaddewo eya People Power kuva 2018 paka olwaleero ng'eri ogimanyi bulungi nnyo eyo ebaddewo kuva 2018 ng'ekyakola nakati yes eyina obukulembeze amagye ge wasangawo wagalaba ge gatambuza emirimu mu municipal town ne mu district gwe president n'ojja mu kitundu ekirina infrastructure bwetyo ekirina personnel bwetyo nga balala be batiisitiisi nga nange musajja wubigirwa Moses simanyi emisango gyo jaggwa gye baali bakuteredde mu Kawome emisango nagibalekera emisango nze nagibalekera anti naleka bakuyimbudde ojja okola ebibuuzo togendanga mu kooti Kamuli banyimbulira ku bondi era ngendayo bali banno ne babatwala mu kooti era nabo babata era ngendayo CID nekongerako signature come back on this date kati gwe tebanakutwala mu kooti ate kooti ki banno babatwala mu kooti anti bali babanyweza nze nempleading olwokuba nali mukulembeze wa mu kitundu yes kati ne bakikolera ku humanitarian ground nenkola ki ne banyimbula era banyimbula nyingira lupapula okiwulidde olwa KIU so oli yakikola nga muntu naye nange nali ngenda mu kooti kubanga eno gavumenti ekuvunaananga bwebeeyagadde kaakati bwezinagira nga bagoba omusango ojja kweripotinga paka lono emisango module eyo nina mingi giringa 3 owamutu weerabirayo ndikuleetera fayiro ya court bail ne police bond bweti toweerabira wamu notagendayo olumu weerabira ne bakuyisaako waranti n'ogenda n'ogijjukira noddamu n'okola ki n'ozuukuka njagala osiibula bannayuganda bannayuganda mwebali nnyo okubeerako tujja sigala nga tubaweereza tuwa endowooza yaffe mu ngeri y'enjawulo nziruka buyikwe eyo kuziika muganda wange Kenneth Paul Kakande owa DP oli omumanyi bulungi yafiiriddwe muganda we gwe tugenda okuwerekera kati mukaakuja ngambi gyagenze era ndowooza yes katugende tumuwerekere ebisigadde tujja kubiraba kale tweyanziza nnyo tweyanzeege abalungi abalabye emikutu gyaffe gino bwe tutube tubadde ne mukadde waffe Bigirwa Moses naye ng'enamba gikole ki enamba eyo bagikole ki bagiteekeko akantu enamba eyo mugiteekeko amafuta nimwo mulina okutuwa amafuta tutambuze sitwago kati ndi wano ndi Lukebe naye nina okutambula